temuulira tubagamba mukolera abantu kati wenjogera amawulire gaago nago gali awo gannaku gaakubika Sobbi bamusse Bamutemyetemye gomba era kukwalira bibanja abantu nakola eviction z'abadde ngaakola abadde asinzira mu kisenyi n'agenda n'eggaali z'abayaayi n'awamba amataka nga bye bamuwa n'ennaku ezo yaguze kawundo mpya mirimu gy'evictioni abantu banyize abantu bakyamu abantu b'ekyayi Sobbi ono yali omubbi obuyaayi wuyo bamutaddeko mu security avuddeyo kakati wuyo bamusse egomba Bamutemyetemye kale abantu banyivu mutumutabitwala ensonga ng'ez'olubalaato era oyo manereeda yabadde na mukisa munene nnyo nti yabadde mu abantu b'emukono abakyali abakakamu ogenda otya ku nyumba nti ngenda kutwala nyumba na bbaluwa ya RDC ensonga ezigenda mukole nyumba yonna okola eviction ogenda na court order yeekuwa neekugamba genda naye otogenda na court order abantu bakutta abantu kooti zebawulirizanga RDC kwali polisi kwezili netogenda na bbaluwa mbu RDC abadde nyumba ng'osiba kale wuyo Bamutemyetemye babasse bateeka bakola z'eviction nabawoninga dda nga tebawulirira kati mufu Uwebale nyogo wena munange atwekumideko ate munange wano okumukutu ugwafe guno nga amanya anedobozi yenze Edgar Wycliffe atuse esawa zino n'okulabika nga ate nkwa amawulire agennaku esawa zino ano munange jebuvuddeko sawa ntini nnyo emabegaawo olunaku olwegulo munange mwana mulenzi pade ono nga amanya amatufu ye pade aserunjoji munange bwatyo akubiddwa amasasi era naafiira oddala sidezeri egomba munange emaddu mugomba ono nno munange abasinga mumumanyinga omukulu Sobbi bwenjogera erinnya Sobbi omuntu enayina ndoza yandirowoozezza ku muntu abadde omukozi w'ebikolobero munange omubbi Nakinku era nga ono abadde nga alabiddwako mu bitundu mu misera mu videos ezimu nga yeeyita anasirio kira ye nga omuntu munange okujjukiza amuko katini ono abadde nga atigomya abantu mu nsonga nyingi nnyo omuli ez'okulabika nga ajawo bulamubana bw'abantu anokubeera nga ye amanyikiddwa nti ate munange takwatibwako abadde nga akola ku by'okubba ebintu ebyenjawulo era nga alabikanga abadde nga omuntu ali ku payroll ey'okubba oba okulabika nga ate atigomya abantu era nga munnange njagala nkujjukize nti ono yavaayooko mu katambi akamu n'agamba nzijjukira bulungi nnyo ennaku enkulu zaali zituuse n'avaayo neyeewaana mu katambi munnange ng'agamba nti anti munnange ennaku enkulu bo baali bagenda kuziya bulungi kubanga bakkiriziddwa okulabika nga bakola ebikolobero era mbu tewali agenda bakwatako era ng'ono yavaayo nnyo mu biseera bye biri eri nga akyali mulamu bw'ensi eno n'avaayo munnange n'ategeeza nga ye bw'akolagana obulungi nnyo ne poliisi era nga bwe batasobola kumulaba ng'ate munnange bamukwatako oba nga bamukolako ensonga yonna munnange aze omuntu ono nga atwala ensonga eno gwenjogerako ye omukulu Sobbi abasinga bamumanyi eno ye omukulu pade serunjoji naye nga abasinga tutegeera lya Sobbi munnange ono era ebiseera ebimu waliwo n'ebifaananyi ebimu ebyafuluma nga akutte bastola giyite episto munnange nga ye alagira ddala munnange ali waggulu w'amateeka no munnange we bwakeeredde olunaku olweggulo ono munnange yasabuddwa amasasi lukunkumuli gonna ne gamugweramu era bwatyo n'akutukirawo mbagirawo hano munnange obuzibu bwavudde ku ki tula ndukuviire ku ntono mulwatuuse munnange webatyo nga wajja omugagga omu bwatyo eyabadde alina enkayana oboolyawo ku ttaka sidezeri emaddu mugomba munnange bwatyo nga alumba site nga akunakuna mpaka kuno ku kibuga nga akima atiimu y'abavubuka munnange abali eno mu kibuga nga bwe bamanyi abasinga ababeera batalina byakukola bwatyo munnange ngwa agwa ku omukulu uspade
munange ono amanyikiddwa nga Sobbi. Bwatyo ng'amusasula ensimbi ezabadde eziwererako ddala n'atyo n'amuvuga era n'amukunyakunya wamu ne ttiimu Sobbi gye yabadde yeerondedde yennyini nnyini ne bagenda sayidzeeri eri emaddu omugomba. Nga ekibatutte nno kyabadde ki? Mu kifo gye batamanyi, mu kifo gye batakola ki, ku ttaka lye batalinaako kakwate konna konna, bo baasasuddwa kugenda kusingula abo ababadde oboolyawo munnange abeewaŋŋamizza abo ba ku ttaka oba munnange n'ababadde mu nkayana z'ettaka eryo. Ano munnange baatuuse eyo nga ye bwe kizze kinoogaanyibwa ndi ye takwatibwako era ye nga yeetwala nga ali waggulu w'amateeka. Bwatyo yasiikudde olutalo n'alutandika olutalo munnange kumbe ne bye babadde balumbye baabadde si batene oboolyawo. Hano munnange olutalo nga lwakatandika ono yasinsimuddwa amasasi ge tutannaba kusobola kutegeera amuwendo era bwatyo n'agwa mu kitaba ky'omusaayi obwedda omulambo gwe mwe guli bwe gutyo nga agugangayidde awo bwe guti nga munnange buli omu ajja yeeyerolerako. Nuno munnange oluvannyuma lw'okufa kwe ebifaananyi bitandise okuyitingana ku mitimbagano era nga abantu bangi kino nnyina kukyogera era nkiddemu abantu bangi bavuddeyo nga basanyuka oluvannyuma lw'okutibwa kw'omukulu ono. Wabula ffe nga wano eno tuvumirira ebikolwa nga bino ebikoleddwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo oba oli awo. Naye engeri gye kiri nti nze information mukuleetera ne mukuwanga bw'abaali era ne bino nzikiriza mbigambe. Abantu bayisizaawo obubaka bungi nnyo nga bagamba nti tuwonye, abalala nga bagamba nti anti munnange ennaku z'omubbi ziba ana zokka zokka, abamu bazize ne bakomyawo obutambi obw'emabega nga yeewaana nga bw'atakwatwako, ebimu nga awanike mapisito bw'ati mu bbanga. So kino nno kituwe ekyokuyiga munnange, gwe nawenna ali eyo ng'odulira abantu otigomya abantu oba okola ki munnange, olunaku lw'olifa lw'olimanya nti ensi eno boolese ku nsi ate ebolekedde ekizibu eky'amaanyi. Abantu nga bwe bati abantu okujja okuziika nga bagenda kudulira buduulizi oba kukakasa oba ddadda kituufu wafudde, hano munnange size ensonga zinnandyagadde zibeere nga zituuka ku muntu omulala yenna yenna. Wabula ffe wano tutuusa okunyolwa kwaffe n'okusaasira kwaffe eri famire y'omukulu Sobbi bw'aba alese abaana babadde alese, famire gy'alese wamu ne abazadde be baba babadde bakyaliyo. Ano munnange tutuusa okubasaasira ne tugamba nti mulabye nnyo okuvibwako omwana wammwe abadde amanyikiddwa nga Sobbi. Naye nga wabula ekyentegeddeko omulambo ogukyali sayidzeeri emaddu omugomba baaguddusizza awo mu ddwaliro munnange ate balabike ng'ate baguk kolako ebyabadde bitandikibwako. Naye nga munnange embeera bwekyo bweri yakazigizigi nnyo mugomba ne wenjogerera essaawa zino kikutte wansi ine waggulu. Naye nga ky'oba omanya ye omukulu Sobbi ensaawa zino kati yembuyaga ezikaza empewo kyennyinza okuba nga nkutegeeza. Ono yazze atigomya abantu ebbanga ddene nnyo. Sobbi atigomeza abantu ebbanga eriwererako ddala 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 wabula naye atera yadde bagamba nti ekkumi terikyawoomu era abamu bavuddeyo nga ne bamusaasira era ne basaasirako ne ku famire ye bwe batyo munnange ne balabika nga bagikubagiza mu bubaka bwe bateeka mu comment section. Naawe munnange ali eyo ojja kuteeka ka comment ko waneeno tulabe kiki obadde omanyi ku Sobbi, gwe obadde omanyi ngani wamulabako yali akutigomezaako, obadde omwagala, abadde alina baakulabirira, abadde omadde omanyi abaana biso ebintu ng'ebyo munnange tubaawo waneeno nga tukuweereza. Olunaku olw'enkya tujja kwesitula ate munnange tulabike ng'ate tutuuka ku ground tukutuuseeko ate munnange ebinaa bigenze mu maaso emaddu tulabe ekyabaddewo tutuuke ne ku kifo tulabe n'ensonga ezabadde munnange ono zaamututeeri ne ku ttaka we yabadde agenze na biki ebyavuddewo na baamukubi batya kyavudde ku ki setup yabadde etya ate tulabike ng'ate munnange byonna tubikutuusa ku gwe. Kyenkusaba kimu kyokka kyokka kwekuumira wano ku mukutu anti munnange ŋŋenda kuba nze nga nkuleetera buli ekyo kyonna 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 kyewetaaga okumanya nga bwe kiri nga siina kyenzigyemu ate era nga asiina kyennyongeddemu kyange. Weebale nnyo, weebalire ddala ddala gwe nno munnange abadde atuuliriza era naawe atulaba tugamba nti yongera okutwekuumirako.